Nalabye muganda wange ono nyempuliranga n'amaziga gampitamu. Gwatanalaba ka video sooka okalabe tugende mu maaso. Okay. Who meet you in interview? Interview? Oh, no. She's the one. One interview, it is not. Okay. You make interview or no? No. No interview? Yeah. Nobody meet you before? Okay. You didn't see me before? Huh? You? No. Even online you didn't see me? Line? Online? Online. Online? Online. Qatar? No, in your country. Country? Uganda. You see me before? Before? My girl's Pisiri. Sorry? Pisiri. Pisi? Pisiri. Pisiri? Yeah. What is Pisiri? My girl's. You cannot speak English? No speaking English. No speak English? Yeah. So who? Sorry. Okay. You pay money? No pay money. You pay money in any agency? Agent? Agency. Yeah. You pay money? Yeah. How much? 60 million. 60 million? Yeah. How much dollar? Dollar? How much dollar? Dollar is no. Approximately how much dollar? Dollar, it is no. No, no, how much 60 million? 16 Uganda? Yeah. Million. How much dollar? Ekisooka gwe nangoberera ayina obusobezi somesa abaana bo. Ekyokubiri tulekera awo okutya. Ekyokusatu tolimba ky'otasobola. Nalabye abanenya ba agenti abanenya kampani neza wanonjejereza. Kubanga Uganda tulina abaana abekyoku. Abekyokusatu nenga ali sharp. Na n'oluzungu lwayogera lwenkanankana n'olwa senior 4. Nkatafu na kasatifiketi kokunasa bwatuuka eno tusobola kutegeera nti yasoma. Katawo kampani oboje nenyaki. Kwanga omuntu abeera eyo. Ngati yasoma ate si musango gwe naye ng'asobola okweyogerako kampani neyamuyiyiza. Ekirungi tumulaba abadde ku duty yatuuse bulungi alina mu uniform ekitegeeza ne training abadde yagimaze. Naye ekisooka yatidde nnyo. Ate ekyewuunyisa ona n'okusanga nga yamuloopye munnayuganda munne. Kubanga buno obusajja bwe tukola nabo oluzungu buluyigira ku ffe buluyigira ku mulimu lwe luzungu lwe lumule boogera kati mukama wo yavudde wa mu recording. Naye mukama wo ku mu recording ekyabadde kikulu ku provinga kampani yamuleeta nti olabika otusibe empewo. Mulayika abaana mwe bakolera interview kyabadde ayagala oku provinga kampani eyo naye ng'ekikulu twebeereremu. Oluwo aba akuyisizaawo weebere kubona obusajja buyigira ku ffe. Aye no mane butukulira. Weberere mu ngo ina wotuse. Icho kusatu. Lwe kutya bakama baffe. Lwaki kutya bakama baffe? Be baffe. Hawata genda taina cha genda kukola do likudute. Naye nge chukule nnyo tusomesa abaana. Kwana ye muganda wangono nimpilanga na maziga gampita mu. Lwe kunenya kampani ya muleta. Na ya muleta yeye. Kamugo yali ko gwa security gwetaga ki? Kuandika mu kitabo, kuandika motoke iseo, kubuuza abantu. Batunonya abakola mbifo ebiri sensitive byetaaga okusomoka waggulu. N'ebisinga byebino ebintu bya bulijjo ebisookebwako ng'omwana ali sharp sharp n'oba teyalinnya kusomera abikola. Kati aya muleeta oba omunenyezaaki ddala. Just tubeere sharp tusomesa abaana baganda bange. Kuno kwe bayita okugamba nti okusoma kuluma okuze. Sajja tuya tusene ebigambo nga bimuwedde kunga byakulaami nga biweddeyo. Naye tusaba tebamugoba ayongere bamuwe training musajja wattu. Kubanga akasenteke ke yateeka mwate singa bamuzaayo kajja kuba kamusaze oba olyawo nga yakeewola n'okeewola. Nammwe oliwo aba kugambye nti yeeyiya gezaako nnyo kwegamba omuwa amagezi agasinga naye nkakasa nti weyatuukira okutuuka wano kwera eddaala abadde ayina amagezi. Bamuwa naye ng'ayatidde buti oba na Uganda munne yamuloopye buloopye. Tusabe musajja wattu bamugoba ku mulimu.
amanya ambira jadis pimidi angabuli jo akwa kasa vyo mwagaliza.